chinara munana. Nengo uri uri asubula speya. Chate ya vete ne kampuni inga bako le mundi ye vitu juba. Ne bakate wafewa no. Nadala mkate wafo mgenzi, Henry Bugembe. Ukulava angatebe nkira era mdembe. Sabile omsika utalo. Mka mamuyambo kukizo ukuna njizibwa kuno mkwasito walero obulungi. Wamu nerubuga we. Sabile bamle kwa. Mka ma abayambe okuja ekifana nkya maka obulungi. Okula ate okuza abana babwe mpuse nungi ate ne mkukiriza. Ate fena wamu. Kwe sabile nafe onakuluche. Tambule bulungi mulugendo luno ate tusikane mu nafe oyo mutaka buli. Obolubelera mukulu omukama abe nammwe olwaleero sibo teyanze teyanzike basibo ne bannyabo mu kaseera kano munzikirize mpite omusomesi eyatukoledde dda omukolo ogw'okusomeka ajje atulage omusika ne lubuga. Oba oli awo waliwo n'ebigambo byayagala okwogera nga tubiwulira gye bali. Oluvannyuma omusaserdoti anaasabira abantu abo omukisa ogw'enjawulo. Ssebo omusomesa. Kibira abooluganda tutwale kubanga watutonda n'otussa mu nsi. Bwe twali tugudde mikono gy'abalumbe watuleetera emirembe ng'oyita mu batisimu. Olw'okutuukiriza gwe ky'oyagala. Omwana wo yawangula olumbe ng'azuukira mu bulamu obuggya asobole okuleeta obulokofu n'okuzuukiza bonna abamukkiriza. Mukama waffe, tukusaba mu kaseera kano ak'essanyu ke tugenda okulagirwako omusika okuzuukira awamu naye. Kino tukusaba nga tuyita mu Kristo Mukama waffe. Tutuuleko. Mutabani w'omugenzi John Baptist Kalyesuula. Kigala Zakaria Kyaddondo, ndi muzukulu wa Thomas Sekobe Kawoko Musiro, ndi muzukulu wa Zakaria Witegereza Mpande, mu kitenda kyaggwe, ndi muzukulu wa Kyobe, ndi muzukulu wa Kiwaggu Egombe kyaggwe, era nga nze Kiwaggu. Nsibuka mu luggya lwa Zakaria Witegereza Mpande, obamba n'empisa, ewa nti ngenze ne ngenda sipiidi mu nsonyi. Nsibuka mu lunyiriri lwa Kyobe. Mu mutuba gwa Kiwaggu Egombe kyaggwe era nga nze Kiwaggu mu ssiga lya Nakiyenje Bugiri Busiro mu kasolya ka Lwomwa Embaale Mawokota. Nabagambye nti Mbaale muntu si kyalo bwalo. Ekyalo kye baggulamu omuntu Mbaale ffenna tusibuka mu jjajjaffe Mbaale. Wadde nga kati tulina jjajjaffe Lwomwa awo wawanvuko naye nga tusibukira ddala mu jjajjaffe Mbaale Mawokota. Kyalo era lusozi weerulyawo nze nnali ndutuuseeko bazzukulu bange mugende eyo ng'ekiseera kituuse nga batuyise. Situse kubalaga musika wa Henule Bugembe Lujja. Tulabawo omuntu omu ne tulabawo ekifaananyi. Bannange ensonga yiino. Lutalo Joseph Kiyingi yasikidde Bugembe Henule Lujja. Naye nabadde njogera ensonga eyo nasonze ku mwami omuzungu awo ne njagala nkibagambire ddala nti abantu abo emirimu bagitwalira ddala nga kalira ka mwana. Omwana waffe omusika ono ali bweru akolera mu bazungu naye yanyoleddwa nnyo obutabaawo yakkiriza banne baamulonda abaddire mu bigere naye omulimu baamugambye bw'ogenda gufwa ne kitu
tutawanya netutula nechitutawanya netutula netutankula amateeka obulombolombo netukakkana ngamateeka tumaze okugafuna nti bwaba taliwo tuteekawo ekifundikwa ekifundikwa gyekiri eri naye ate tumulabako ono yasikidde Henule Bugembe Lujja kaakano nno alina omulimu gw'okunoonya nga bamutadde abazungu ajje mukwasi ekifundikwa kye akole emirimu gye bulungi naye nno tulinawo munne abaganda bwe baba bateekako omusika bamuteerako omukyala ekyo nno kiviira ddala mu kuzaala abakyala bamanyi waliyo n'omwana omulala ow'emabega kati ono ali mu kifo kye ate nga mukyala we n'olwekyo ono bagenda kukola babiri ono Rubuga ye Nabbosa Juliet naye nno emusike yagambye kankwogere wano baana mmwe ono kitammwe ono jjajje mubadde ŋŋamba ono ono jjajjammwe mutegedde kye mbadde ŋŋamba naye kenjagadde obbagamba ono si muzeeyi wammwe kubanga mwana muganda muzukulu wa lwomwa embaale mawokota gwe mbannyonnyoddeko muzeeyi kigambo kya Luswayiri kyabannakenya kyabatanzaniya n'abo bonna aboogera Oluswayiri wano okubuna ennyo kyedda kyaliwo wano okubuna ennyo kyava ku mukulu waffe oyo eri atutuma muzeeyi tumemaliza awo we waviiridde ddala ekigambo muzeeyi ne kisaasaana nnyo nakati taata muzeeyi senga muzeeyi maama muzeeyi kojja muzeeyi kabulenga ne muzeeyi temukiddangamu ono taata wammwe abasika amazo babalaga anti nze bwe mpulira ebintu ebyo eby'oluganda nga bikyamu ntabuka nabaka bagambye dda mu nsonyi wenyinza okutabukira ddala omulimu ogomaze wabo be basika mpulirizanga ebigambo bya Katonda ebiri mu kitabo kino olwo olibeera n'amaka ne bakikwata omusaalaba guno kabeerenga akabonero eri ggwe n'abanaakulabanga bakuyigireko okubeera Yesu mu bulamu bwo naddala ng'ogumira ebizibu n'emisaalaba gyo ogyetikkanga na buzira genda kumukwasa sappula eno wamu n'omudaali nyaffe bikya Maria ayongerenga okumuwolereza ate n'omudaali okumujjukizanga ebiragano byakuba ebyabatiisimu okuvaali wabatizibwa n'ofuuka omukristu kano kabeere kabonero akujjukizenga nga bw'osaanidde okutambulira mu biragiro by'abatiisimu n'okuyamba ab'omu maka gano obutabisuula nyaffe bikya Maria akuwolerezenga bulijjo eri Yesu omwana we tuyimirire ffenna abasigadde ayi mukama obuyinza bwonna buva gy'oli era ggwe oyagala abakulu babeere baweereza baabo be batwala ono kiyingi Yozefu alondeddwa okusikira omugenzi Henule Bugembe wamu ne Rubuga mu nju muno bawe baleme kujuliriza bamaka gano wabula batambulire bulijjo mu makubo go n'abantu bo babanywereze ku ggwe
bayire emikisa jo batuse bulungi ovunanyizibwa obwo bafunemu wamu n'ab'enganda zaabwe empeera ey'eggulu kikusaba nga tuyita mu Kristo Mukama waffe. Abooluganda abaagalwa, tusula amaloboozi gaffe, tuwanyagire Katonda Kitaffe azuukiza Yesu mu bafu, adduukirire abalamu n'abafu. Abakristu we bafa benkana, okulaga nga bakwagala mbizibu bye basanga mu nsi. Bakunyerere komu kukiriza. Kuchikusawa haibu kama, haibu kama tuso msile. Nawashu wafababa nabana nendwate, nabana nababa nabunolo kuberabu Kristu. Bajukize. Mubuzibu ebyongo lina bulijjo tukikusaba ye Mukama. Tukikusaba ayi Mukama, ayi Mukama tusasire. Mumaka gano guwamaza ag'olugendo lwe olw'omunsi muno. Mututuusizeeyo gy'oli olunaku lukye tubeegatteko mu ssanyu ey'omu ggulu. Omusika alondeddwa Joseph Lutalo Kingi, Lubuga Juliet, abaana b'enju eno n'ab'ekika kyonna nga bwe batula wano mu kukkiriza gwe n'amayisa gaabwe bwe gaba galabika mu nsi. Tukikusaba ayi Mukama, ayi Mukama tusasire. Fenna wali mukwebaza kuno kutuku naddala nnamwandu bamulekwa ab'eŋŋana n'emikwano gy'omugenzi. Okusoma kuno kutuwa ekikubagizo tusigale mu kukkiriza ne mu kwagala. Ayi Mukama, saasira abaana bo abakwegayirira, owulize n'ekisa emitima egikyukidde gy'oli. Abalamu n'abafu tunaazeeko ebibi byaffe tuluke mu kwesiima okw'olubeerera. Tukikusaba nga tuyita mu Kristo Mukama waffe. Naba njagala nsabe abaasenze ku kyalo Kasana tunoonye mu nsiisira erudda wali bwe tuba tugira nga tutuula omusana guleme tuwengeezaako nnyate ku byaffe tuddize Omukama.
Tukuliza imu kama evila wabine vetu kuwega Julieti Esanyo lino litugendele kubulijo Okutusa Okutuka le tulisinka na vengada nemi kwano jafebo naba Famusanyo elitagwa u Tuchikusavanga tuitamu Kristu mukama wafe Emitema Katonda wafe Kisanye no kutekwa tutekwa Wama kisanye no kutekwa tutekwa Chitofu daya mwemtuvera no kulokoka Mwomu kama mpati yomu tokelevu Katonda umiza ulikantu se wanaku Fokwe waza ulijo na uliwantu Atuitamu Kristu mukama wafe Kuvango mukama Yezu muangu zina mige Ya wangu lae chibino lumbenga faye njini Na atudizo vula munga azukira Ye uyo asangula mazigaga wakaba Hakubagiza bonna bali munna kueza bulengere Natunyeza musubi elitagambwa sanyu elitagwawo Nababadde banakuwadde tuddamu endasi naga malaika N'ebinja byabatuukirivu bo Okutenda ekitiibwa kyo nga tugamba nti Tufa imukama oli mutuukirivu gw'ensulo y'obutuukirivu bwonna tukwegayiridde ebirabo bino biweeko omwoyo wefu Tufuna omubiri omusaayi gwa Mukama waffe Yesu Kristo. Ayi Mukama, otenderezebwe, otenderezebwe, Katonda w'eggulu. Ayi Mwana, otenderezebwe, otenderezebwe. Nakwata omugaati neyeebaza nti Mutole mulye ku kino mwenna hankino gw'emmere gwange ogunaaweebwayo okubeera mmwe. Era bwe baamala okulya eky'ekiro
Nadia ne kalisi, irane baza, na wabeke suave, na bagambanti. Mutole, munyokuno mwena, anchele kalise umsai guange, okwenda gane piate yolwera, okuna iwo kubera mwe, no kubera abanji okusonyisa ebibi, kino mukikola nga lwako nzijukira. Chamagero echo kukiriza. Kale no ayi mukama, uloku jikiro kufana ukuzukira kwe, tukwezo mga tukwe uramu nekalise ukulu kukanga tukwe. Kwanu wa inzo kibira mbaso kono kukweleza. Sengereza, Babagano, Binom, Savia, Christo, Moyo, Motoki, what Kunga, you are moving. Why, Katonda fatiri umiza wabri kantu, abali echimu ne moyo mutukirivu, mu Kristo no moyo tokufuna nofuna munaye, era muye mufunya buli tendo na buli kitiibwa, emirembe n'emirembe. Kama afu ya tukutile vyo kutrokola nukulagira ya katuna mwena tukulagira tukuma ni tukamba anti kitafe alimukulu yambe tuwe mudembe tukile tuonechi vina tulinde okwesima kwa tusuubiza n'amatuuka ku mulokozi waffe Yesu Kristo. Kama Yesu Kristu we yagamba abatumebo timbaleke demirembe bawadde mirembe jange tutunulya ibibi affe na yamaso gazze kukiriza kwekereziya wo kiriza mwe mirembe nokusechi munga bo yagala gwa wanga anola mula emirembe ne mirembe edembe lyo mukama libena mwe enakuzonna mulyo mayagalize munne emirembe.